Emboozi ey'okulamaga kati yeri ku mimwa gy'abantu mu Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu ng'abakkiriza mu Kristo bakulumulukuka okuva mawanga ag'enjawulo okujja okulamaga ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo wano mu Uganda bannayuganda bwe battirwa olw'okusoma eddiini ey'ekitangala kya Kristo. Nga bw'ekibeera buli mwaka okulamaga kw'e Namugongo okujjumbirwa nnyo nga kati kwa nsi yonna era nga mu kiseera kino buli mukkiriza ali mu buli nsi amanyi ekigenda mu maaso mu Uganda abalala babitadde mu ddengatto boolekedde eribatuusa mu nsi yattu eno Uganda. Wabula empisa y'okulamaga teri mu Uganda mwokka, ebifo bingi abakkiriza gye bagenda ne balamaga mu nsi yonna ng'akabonero ak'okukkiriza wamu n'okunywerera ku mutonzi nga okulamaga kuno kukolebwa abantu ab'eddiini zonna mu nsi yonna. Tukuleetedde ebifo ebimu ku ebyo ebikyasinze okwettanirwa abalamazi ebyeyunirwa ennyo abakkiriza ab'enzikiriza ez'enjawulo nga buli mwaka abantu bagendayo okulamaga okwongera okwenyweza mu kukkiriza kwabwe. Camino de Santiago emanyiddwa nga The Way of St. James kifo ekitukuvu abakkiriza gye bagenda okulamaga nga buli mwaka abantu abali mu 20,000 be balamaga mu kifo kino wakati mu kusaba wamu n'okwegayirira. Ekitundu kino kisangibwa mu Bufalansa mu kibuga ekimeddwa nga St. Jean de Port ne kyetoloola n'okutuuka munda mu ggwanga erya Spain. Kiweza ko kilomitazi 78 nga ze mayiro 485 nga abalamazi bagendayo wakati w'omwezi ogwokuna n'omwezi ogw'omwenda buli mwaka. Eno ye wasangibwa Lutikko eyazimbibwa mu kifo awaziikibwa ebisigala by'omutuukirivu James nga Lutikko eno emanyiddwa nga Cathedral Santiago de Compostela esangibwa mu Garcia abakkiriza gye bagenda okusaba emikisa wamu n'okwegayirira nga bayita mu mutuukirivu ono James. Ekifo kino kya byafaayo nnyo naddala mu Ekereziya Katolika wamu n'ekkanisa eno nga gye batwala ebisigala by'omutuukirivu ono James nga byaggibwa mu Yerusalemu mu mwaka ogwa 812 AD era ng'ono y'omu ku bajulizi abattibwa olw'eddiini ya Kristo mu mwaka ogwa 1 AD. Omutuukirivu James bamutemako omutwe nga bamulanga okusomesa eddiini ya Kristo mu bitundu eby'e Judea ng'okusinziira ku byafaayo biraga nti oluvannyuma lw'okuttibwa abatume be baateeka omulambo gwe mu lyato okugutwala mu bitundu ebimanyiddwa nga Iberian Peninsula okuziikibwa ng'olwaliro ekifo kino kye kiyitibwa Santiago. Kigambibwa okuba nti eryato lyakubwa omuyaga ogw'amaanyi omulambo ne gugwa mu liyanja ne gubula ku batume be wabula wayite ebbanga eriwerako ne gulabika ku lubalama nga teguliko kamogo konna ekintu ekyewuunyisa abantu abangi. Ekyawandiikibwa ekirala kiraga nti omulambo gw'omutuma ono James gwatambuzibwa mu lyato eryali liseeyeeya lyokka ku mazzi ne lituuka mu Iberian Peninsula mu Santiago nga ku lubalama we lyatuukira waaliwo embaga omu ku bagole n'adduka n'agwa mu mazzi n'endogo yeye oluvannyuma ne bavaayo wansi mu mazzi nga balamutteke nga balina omulambo gw'omutuma ono ogweggibwawo ne guziikibwa mu kifo kino. Okuva emyaka egyo ekifo bwe baziika omutuma ono kyafuuka ekyenjawulo mu kukkiriza olw'ebyewuunyo ebyalabika ng'amaze okufa era mu biseera eby'obwakabaka obwa Austria wazimbibwawo ensiisira oluvannyuma ne wazimbibwawo Lutikko ey'amaanyi wamu n'ebizimbe ebirimu ebyafaayo ebisikiriza abalambuzi okuva mu buli kasonda k'ensi. Ebifo ebisinga okukyalirwa abalambuzi mu Camino de Santiago mulimu ekimeddwa nga Camino Francés, Camino Primitivo, Camino Portugues, Camino de Renote ng'eno yonna wajjuddeyo ebifo ebyebyafaayo eby'okukkiriza mu Kristo. Wabula okulamaga mu kifo kino olina kuba ng'olina paasipooti ng'eno emanyiddwa nga credential ng'ogifunira ku nsalo eya Bufalansa wamu n'eggwanga Spain ng'osasuddeyo sente entonotono ate oluvannyuma lw'okulamaga era oweebwa certificate ey'okulamaga emanyiddwa nga compositera. Ekifo ekirala ekyettanirwa ennyo abalamazi lwe lusozi olwa Olives olumanyiddwa nga Mountain of Olives abamu lwe bamanyi nga Mountain Olivet nga luno lusangibwa mu Yerusalemu wali mu Isirayiri eno nga ye wasangibwa limbo ey'abajju emu ku zisinga obukadde mu nsi yonna mu byafaayo ng'ebaddewo emyaka 13 ng'erimu entaana 15,000. Ekitundu kino kirimu ebyafaayo mu kukkiriza bingi nnyo ddala ebisikiriza abalamazi okuva mu buli kanyomero k'ensi omuli n'ebyamagero ebyakolebwa Mukama waffe Yesu Kristo naddala mu biseera eby'ekijjulo ekimeddwa nga Passover. Eno ye wasangibwa ennimiro ey'e Getsemani Yesu Kristo gye yamala essaawa eziwerako nga yeegayirira bwe yali nga tannakwatibwa abo abaali bamuyegga abaamukomerera ku musaalaba. Bw'osoma ekitabo kya Maliko 14:32 Yesu Kristo yasala ebitundu ebimanyiddwa nga Kedron n'atuuka mu Getsemani n'ayambuka waggulu ku lusozi ku ntikko ng'abayigirizwa be abalese wansi n'agenda mu kifo ekyekusifu okwegayirira okumala essaawa eziwerako. Eno era wazimbibwayo ekereziya emeddwa nga Peter Noster Church ng'eno yazimbibwa mu kifo kyennyini Yesu Kristo we yasinziira okuyigiriza abayigirizwa be essaala enkulu eya Kitaffe ali mu ggulu mu ngeri y'emu wasangibwayo n'ekereziya endala emanyiddwa nga Church of Dominasi Frevite wamu n'ekereziya endala emanyiddwa nga Church of Agone ng'eno ejjuddemu enjazi ezimanyiddwa nga Rock of Agone ezitegeeza obuyinike obw'okutulugunya Mukama waffe Yesu Kristo. Waliyo ekifo ekirala ekimanyiddwa nga Grotto of Agone nga kino kiriraanye entaana ya Maama Maria Virgin Mary
okumpi nekelezia ya Saint Mary Magdalena enunga yazimbibwa mwaka ogwali ku 1557 nga bino byonna bifo ebyettanirwa ennyo abalamazi abagenda yokutendereza Katonda okusaba wamu n'okusinza liiso ddene okumpi n'olusozi Olives we wali ekelezia emanyiddwa nga Chapel of Ascension nga mu kifo kino kyennyini we wali ekikolwa ekyokulinnya kwa Yesu Kristo mu ggulu nga bwe kyawandikibwa mu kitabo kya Acts 1:9 olusozi luno we wali entaana ez'ebyafaayo okuli eya Zakaliya wamu ne Absalomu kw'oteeka n'eya Prophet Haggai wamu n'eya Malachi abogerwako ennyo mu kitabo ekitukuvu mu ndagaano enkadde okusinziira ku ndagaano empya olusozi luno olwa Mountain of Olives lwogerwako nnyo ng'ekifo eky'ebyafaayo Yesu Kristo we yawumulira ng'ava e Yerusalemu ng'ayolekera e Betaniya era wano we yasinziira okuyigiriza abantu ekigambo kya Katonda nga we yaliira n'ekyeggulo ekisembayo ekimanyiddwa nga Last Supper bwe yali nga tannaba kuweebwayo Yuda Iskariyoti ng'amuliddemu olukwe abalamazi abali mu bukadde busatu n'ekitundu be balamaga mu kifo kino buli mwaka ab'enzikiriza ez'enjawulo nga bava mu bitundu by'ensi ebitali bimu mu bifo ebyettanirwa abalamazi ekibuga ekituukovu eky'abasiraamu eky'emmekka kiri ku mwanjo nnyo ng'eno yawasangibwa omuzikiti ogusinga obunene mu nsi yonna ogumanyiddwa nga Masjid al-Haram Mosque ogw'ebyafaayo mu ddiini y'obuyisiraamu mu muzikiti guno yawasangibwa ekifo ekituukovu ekimanyiddwa nga Kaaba eno ng'abasiraamu gye batunula mu kiseera ekya Salati nga kuno kwe kusaba mu ddiini eno buli musiraamu eyeesobola kimukakatako okulamaga mu kibuga Mecca ekikolwa ekimanyiddwa nga Hijja era yemu ku mpagi ettaano ez'obusiraamu nga buli agituukiriza aweebwa ekitiibwa mu busiraamu era olw'ekitiibwa ekyo y'ensonga lwaki abagendayo nga basajja batandika okuyitibwa bahaji ate abakazi ne babayita lya hajati ng'akabonero ak'okubawa ekitiibwa olw'okutuukiriza empagi eno ekibuga Mecca kisangibwa mu ggwanga lya Saudi Arabia mu bitundu ebimanyiddwa nga Hejazi ne Tihama mu Arabian Peninsula ekisangibwamu abantu abali mu bukadde bubiri nga be batuuze baamu nga kino kikyalirwamu abalamazi abali mu bukadde obusoba mu 10 buli mwaka abalamazi bakola hijja mu kibuga kino okutandika n'omwezi ogw'omunaana buli mwaka nga kino kibadde mu mikono egy'abasika ba Nabi Muhammad emirembe n'okusaasira bibeere ku ye abamanyiddwa nga basharifusi nga bano be baliko ensibuko y'obuyisiraamu mu kibuga kino we wasangibwa ekifo ekimanyiddwa nga Abraji al-Bait awasangibwa woteri amatiri bona emanyiddwa nga Macau Royal Crocotawa Hotel ng'eneri ku kizimbe ekikwata ekyokuna mu buwanvu okwetooloola ensi yonna Vatican City ekifo kya byafaayo era ekikulu ennyo mu nzikiriza mu Ekereziya Katolika eno nga yewasangibwa ekitebe ky'Ekereziya era we watula omutukuvu Papa ng'eno gy'asinzira okulamula Ekereziya wa Mukama mu nsi yonna Vatican City esangibwa mu Roma Yitale nga kye kimu ku bifo ebikyasinze okukyaza abalamazi abangi mu nsi yonna abava mu mawanga ag'enjawulo okulamaga mu Ekereziya ez'ebyafaayo ezisangibwayo eziwera ddala lwenda ezazimbibwa mu ngeri ey'ebyewuunyo abutafaananako ng'ebifo ebirala eby'abalamazi Vatican teyina budde bwakulamaga obulambikiddwa kumpi buli lunaku abalamazi bagendayo okulamaga mu bifo eby'enjawulo ebisangibwayo ebikulu ddala mu Ekereziya Katolika eno yawasangibwa Ekereziya ya St Peter's Basilica eno nga yazimbibwa mu kifo wennyini awaziikibwa mutume Petero omu ku batume 12 aba Yesu Kristo ng'ono Yesu gwe yayogerako mu kitabo ekitukuvu Petero olwazi kwendizimba Ekereziya yange wasangibwa yo Ekereziya endala okuli eya Basilica di Santa Maria Maggiore kw'oteeka ne Basilica of St Paulo wamu n'endala emanyiddwa nga Basilica de San Clemente kw'oteeka n'emanyiddwa nga Sistine Chapel wamu n'endala nnyingi Vatican City mu Ekereziya emanyiddwa nga Holy See nga lyatongozebwa ng'eggwanga mu mwaka ogwa 1929 nga likulemberwa Papa yenna abeerako nga lirimu abantu 10 wabula omwaka gugenda okuggwako nga Vatican ono afunye abalamazi abasoba mu bukadde 5 n'ekitundu abava mu bitundu by'ensi eby'enjawulo abalamazi bagenda ku ntaana y'omutume Petero ng'eno ebaddewo okuva mu mwaka ogwa 1378 nga bagikyalira okusaba emikisa wamu n'obukuumi mu ngeri emu beeyunira nnyo n'olubiri olwa Papa wamu ne ku ntaana z'abatuukirivu ab'enjawulo abaaziikibwa mu Vatican City ekirala ekisinga okutwalayo abalamazi y'entaana ya Papa Paulo II ng'eno eri futi 10 zokka okuva ku ya Petero omutuukirivu ng'abakkiriza mu Ekereziya bagendayo okusaba emikisa olw'ebyamagero omugenzi Papa Paulo II bye yakola mu biseera by'obulamu bwe ebikyajjukirwa ennyo mu kukkiriza n'olunaku olwaleero Roma erina Basilica nnyanga zino zibeera Ekereziya obwaguuga ez'ebyafaayo mu kukkiriza okuli St Peter's Basilica ng'eno y'enkulu era nga yesinga mu nsi yonna okunoogattako St Paulo Basilica mu Luyitale emanyiddwa nga Basilica di San Paolo Fuori Maura ne kuddako eya St Mary Major Basilica mu Luyitale emanyiddwa nga Basilica di Santa Maria Maggiore kw'oteeka ne St John Lateran Basilica mu Luyitale emanyiddwa nga Basilica di San Giovanni Laterano ebyo by'emu ku bifo wenna omukkiriza mu Ekereziya by'otalina kubuusa maaso ng'oteekateeka okulamaga e Vatican bya mugaso nnyo mu kukkiriza okwa buli mukristo ku nsi kuno mu byafaayo ebitonotono Vatican City kyasooka kukozesebwa mu mwaka
lukumunenda mwabili mwenda mwondagano ea kule kwa wakati wa government ya Italy wa mune Roma ngerinya lino elia Vatican City bali jakosozi aka Vatican Heru awatude chivuga chino ngechigambo Vatican chiva mchigambo cha Etruscan Vatica oba Vaticum echitegeze nimiro mululimi olu Italy ngaba Roma bachikozi sanga nyonga bachita Vaticanus aga ngabategeza amatuare gen nimiro mukusokera dala ekifo kino Vatican City kyali kiyitibwa Cite della Vaticano oluvannyuma ne bakikyusa ne bakiyita Stato Cite della Vaticano ekitegeeza Vatican City State mwe bajja ekya Vatican City lye bakiyita n'okutuusa onaku olwaleero abalamazi e Vatican basinga kujjula mu biseera ebyennaku enkulu mu Ekereziya Katolika omuli amazaalibwa n'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo kwoteeka n'ennaku endala enkulu mu Ekereziya Sistine Chapel of Mexico nakyo kifo ekyeyinirwa ennyo abalamazi mu nsi yonna ng'eno y'Ekereziya Matiribona esangibwa mu Mexico ng'ejjudde ebyafaayo era nga yazimbibwa mu ngeri ey'omulembe ennyo ng'eno yawundibwa kafulu amanyiddwa nga Antonio Martinez de Pocasingo nga yatwala emyaka 30 okumalirizibwa mu chapel eno musangibwamu ebifaananyi ebya Yesu Kristo ebyoleka engeri gye yabonaabona nga bino byonna byawundibwa mu ngeri ey'omulembe ennyo okusinga ebirala byonna abalamazi abaliyo mu 15 be balamaga mu Ekereziya eno buli wiiki okuva mu Mexico n'ensi yonna okutwaliza wamo ng'okulamaga kuno kubeera mu biseera by'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo ng'eno abalamazi bagenda y'okusiiba wamu n'okwebuulirira ku mazuukira ga Yesu Kristo ekifo kino kyazimbibwa Reverend Father Luis Felipe Nel del Faro mu kyasa ky'18 ng'okusinziira ku byafaayo biraga nti ono yalina okuyitibwa kwa Yesu Kristo okuzimba Ekereziya eno agiteekemu ebyoleka okubonaabona kwa Mukama waffe olwo abantu bakole ng'okulamaga okwejjukanya waliwo ebifo eby'enjawulo ebisangibwamu ebifaananyi bya Yesu Kristo ebyoleka okubonaabona kwe yayitamu nga bino byonna byebitwala abalamazi okugenda okusaba emikisa wamu n'okusinza liiso ddene nga bajjukira okubonaabona okw'omwana we ekigwa ky'abajulizi Namugongo wano mu Uganda nakyo kigwa mu kiti eky'ebifo ebyettanirwa ennyo abalambuzi nga balamaga mu kujjukira abajulizi ba Uganda abattibwa olw'eddiini ya Kristo mu mwaka ogwa 1887 nga mu kifo kino we balamaga we babattira mu kusooka ekigwa kino kyali kimanyiddwa mu Uganda mwokka wabula oluvannyuma n'ekifuuka eky'amaanyi mu nsi yonna era buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga abalamazi abakkiriza mu Kristo bava mu buli kasonda k'ensi ne bajja okulamaga okw'abajulizi abafiirira eddiini abalamazi abali mu bukadde 5 be beeyiwa ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo buli mwaka omuli n'abatambuza ebigere okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'abo abava mu mawanga ag'ebweru abatindiga eŋŋendo okuva mu mawanga gaabwe ne bayingira mu ggwanga okulamaga mu kifo kino ekigwa ky'abajulizi e Namugongo kyasinga okuyitimu kakoteeka n'okumanyika mu nsi yonna okuva omutukuvu Papa we yalangirira abajulizi ba Uganda 2022 mu lubu lw'abatuukirivu ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogwa 1999 okufaananako ng'ebifo ebirala ebyabalamazi ne Namugongo naye yeeyongera okukula buli mwaka ng'omuwendo gw'abalamazi gweyongera okuwera kw'oteeka n'enkulaakulana olw'abakkiriza okwongera okutegeera obukulu bw'ekifo kino mu kukkiriza kwabwe empisa y'okulamaga kabonero akoleko okukkiriza mu ddiini ng'abantu balamaga mu bifo ebitukuvu olw'ensonga ez'enjawulo era mu kikolwa kino Mukama Katonda n'ayanukula essaala zaabwe n'olwekyo gwe abadde asekerera oba okusunga abalamazi n'otuuka n'okubayeeya obadde mu butamanya kye kiseera naawe obeegatteko kubanga kikwakakatako mu nzikiriza yo yonna gy'olimu